Atusinzira ku Ugandan lifestyle mujebaleko jetukwasaganya ngatcha agenda maso nembe ya COVID-19 oba yumita coronavirus embele cha agenda maso nokubange tugoya onakulwayo ngabala ngirira omfu owe 10 n'ababiri mubanga jasi ya wiki emune nako ezisemu tuwakafiru abantu 10 nabo obera likirivu afete uchali kubalwala kubalwala sibe banje nyo ne obera likirivu ku rate ya abantu abafandi beyongedde ere cho chatulumyo mtwe lwachi rate ya abafa beyongedde twalaka tufiso omwomu katufisa babiri bali nyate bikanako aliskebere ogubarangirira ntigundi ya fude mumbera ngato akafiru abantu 10 n'ababiri na kids ngadna maganda wana kids chinda jentegede mchivuga ezigaddwao lwachi zigaddwao zigaddwao lufanyumara wa kids ya na maganda okuzulibwa mu mulwadde wa coronavirus COVID-19 mu wakebeddwa kivide ka bibyo biinza okubanga baggala wa kids zino ngabaga amatembera tenda bakubante benkefu okubale bata kids zino ebintu si birungi obuka mwe bali mu Uganda wano mukampala wakati katika uko kwanze kuna maganda ngakali muri kati evunya owestegera bamugezo mukebera mu kubantu ngalina obulwadde kwa COVID-19 ne kibiro kubanga akedia na maganda plaza eyo esoka kugalwa oko atero kenti bana ba what next kitegeza kitembera si nungi COVID-19 is very real ngatuna abakalwa ala 10 mu 3 mu 8 namba 5 abakaona bali 10 bina mwana mbabili okino kulanga imagine ya bali abachali mudwali sibe banji bali nga mu 10 mu ochitegera naye ate walone bana abafa 10 na babili bano bit registering enchane global ochitegera so muongero kubanga mwekuma mufeyo banange muongero kufayo muongero okwerwanako ebiro tebira bange byokusaga ba people muja kuloza ati bintu byalwali bali pa dying ochitegera abantu bali mukulwala ona afuda dwe miaka nkaga mu 5 ndo za msacho. So wabrade mwebuli ni akedi bazigadde nga namagande gatwa kitegeza kiti singe mbere yongere kugaya gane singa ko wano mujja kulaba nga batuziza mu lockdown endala je buje iyo ifu eyo kitegeza so wasi ekyo kongera okusemini obutongera kujita because kati okubale batuta abantu bacha 5 fo bitonyo byosanga abantu nga banabe mu ngalo taxes zolaba report ya full mate ziko ze muli munene nnyo nazo mu kusasa nyaka uka kubanga ku miyango je taxes cha sanga ko spray ezizo sanitizer tocha sanga omaziga kunaba mungalo ajjaje tanabye mungalo alebwa toka ku munyonga taxi batono nya bagama ndose ku munyonga taxi kanyingire munda ne sanitizing go bayingiza ta sanitizing ze na iso kuyingiza conductor nenga ta sanitizing ze katogendo kumaliza nga chances za COVID na tinokongera kusasana they are too high and too much so this is what is happening badai obadde jebuli mu bufeko ekintu chokwanga chitambula otherwise ebintu byokuja kuongera kuwanga bitabuka.